ngagera kunsala naye jambia neji musina mayi neji mujjako. Wilson Semugaya ranaganye nababbi abamulumbye matumbi budde natako omu abalaba babiri ne badduka. Bino bibadde ku kyalo ka jaji ekiri mu gombola y'emanyi mu district y'emityana. Mwena wansi naba yonga atuwaye sakate tibide yonu na kate tisona chakudia kuri wana na mutema. Mwajukuda wano? Ere jambi yeye. Ere mutia kuchiso yeye, tulaba. Katite mune mutema. Semuga gamba, nti abade ne mchala we na kachuanga balaba TV, oro msaji abade akute jambia naba ingirira mchisenge. Naba lagira wafuka mire, elanga wano watandikido kuruwa na gana na ye. Zinabila otulaba akutebi hii. Kati mchala ye mayarienu. Kati mga mga mpunia mune vijirangi mbisi. Pichi. Amutemi ekisa ekisooka ku mukono olwomubbi n'ayita banne bayingire bamuyambe nga bw'abalagiriza baleete emmundu naye nga kino tekitiisizza Semuga naye nga beekukumye okumala akabanga olw'ababbi abalala ne badduka Semuga n'amutema okutuusa lw'afudde. Kabe wa mmundu nga kufa anumbye mu kisenge wange mukwata bw'amanaazita masajja kuba era bajja kunzita kakati kanfwe. Polisi ezemmatumbi budde ne yekebejja nyumba ya Semuga era nga wanezuddeyo akaveera omubbi kabadde aze nako nga kabaddemu empale ejjudde omusaayi ennyondo n'akasumeeni ekintu ekyongedde okakasa abantu nti ddala n'abadde mutemo. Abatuze nga bali wamu ne Semuga yennyini bayambye ku poliisi ne basitula omulambo ne bagusa kabangali wakati mu kuguwerekereza ebigambo n'okuguyimbira ennyimba ez'okuziika. Kaliga Martin omu ku bakulembeze mu kitundu kino agamba nti ababbi beeyongedde mu kitundu naye nga kati abatuuze bali bulindala. Luka Kajiri yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.